ayogera nnyo n'ayita ne weyandikomye okitegeera mubaamu ebintu naddala ddala bakyala mulekeraho okweyingiza mu ntalo z'abasajja okitegeera abasajja abakazi bonna abeeyingiza mu ntalo z'abasajja tebawangadde nabo aiteryo nkubuulira mazima bonna waneeno twakola twalinga tuwabula God's plan wano gakira gasubwa yatwanukula. This is the final channel, be in the know, nga buli jo tubera on the President Calvin Kayanja buli wiki tubera wo kubanga kubatangaza ku nsonga ezenjawulo ezigenda mu ggwanga. President soko buze ku bantu bagamba kya balenga fuku the final channel ye bali bakumisi nga bagamba President agamba ki ku nsonga kati eziriwo jukira kulina ensonga ze twatandikirako eza lwebi wiki ewedde twazogerako ezo fabazi leta mubiro ng'omukyala avuddeyo complaining agamba bannaye Bindeeba lwaki tajja n'atwala obuvunaanyizibwabwe mu nfo bulungi nnyo lwebi yavaayo n'agenda ku TV ndowooza purogulaamu zaffe taziraba oba yaziraba naye nga okuzitegeera kizibu anti nabayo leipi programu zino yaziraba naye pulogulaamu eri ku bakyala ayagala nnyo ne mu kitali kituufu awanguliremu yalage nti owangula otya mu kitali kituufu anti kati olaba feero nayo otumulaba wano ng'abuulirira abalala akwata ensonga ezitali zize ezogezitalizizeikwebabeerako ku TV ne ku YouTube channel zaabo nga baagala okuwa abalala advise era kyobalaba nti ffe twasituka naffe tumulabulemu ku nsongaatulabulidde ebbanga naffe tumulabulemu ku nsonga ya Bindeeba ekitegeera omanyi bagamba seruka mamayute nga tebakwata kulirye so naye ne twewuunya nnyo mukyalo okuvaayo ate okutulagira ddala nti alinga yafuga amaka g'omusajja kugana n'abaana bonna abaliyo mubaleete ne DNA results ze nagende nebuuza ng'omuntu alimu amagezi nti gwe gwewazaala ebbali lwaki tali wa kitaawe lwaki wafumbirwa naye so yagala mukazi munno yaba akuleetera owuwe akantu abantu babuuza omukyala asaba atya DNA ya bbaawe kubanga wagenda ng'ozaala naawe abasajja nabo batambuza ebintu bino kati gwe DNA ebbaawe yakusenderako omusaayi kino ebyayina omusaayi gwa Bindeeba mu furiji olutuuka ng'ateekawo kale toolako kyanneewunyisiza nnyo actual omukyala oyo ngeri bulijjo gye mulaba era ndi so disappointed omukyala teyakumensioninze nako teyakwogedde nako talina nakyakwagaza era omukyala ye talina kyakwagaza omukyala ayagala mu kisajja gwe wasisinkana obukulu omusajja omwogerera olinga puliidawo olinga maama wo bataata we ekitegeere ono omuntu wamusisinkana bukulu si gwa muzaala tolina galanti ku bintu bye yakola mu mabega tobirinaako bwino oba abasajja bano abawasa ba supersita ngakaganabaserebo be uganda abakazi baba bawasiza ba spokesi person andi bana abakyala ayogera nnyo n'ayita ne weyandikomye okitegeera mubaamu ebintu naddala ddala bakyala mulekeraho okweyingiza mu ntalo z'abasajja okitegeera abasajja abakazi bonna abeeyingiza mu ntalo z'abasajja tebawangadde nabo aiteryo nkubuulira mazima bonna waneeno twakola twalinga tuwabula God's plan wano gakira gasubwa yatwanukula God's plan ng'alinga atalina mumwa okitegeera bakyali bombi omukazi yavaayo n'agamba banna judisi babiri musajja oyo alina abaana bange munenga toddanga biki nawala zampaka n'abalala bangi be tutajja kumensioninga naye abantu bonna abayingidde mu ntalo z'abasajja tebawangadde nabo kinuma nnyo nti temuyigidde kwabo okitegeera mukazi munna abeeri alaajana agamba omusajja yankoza talabirira baana gw'olyawo mutijjiza olabanga ekimuli n'oli bwe yali amulaba omuntu gw'osisinkanye obukulu
Chovola mama wange ze yangamba. Nangamba nze siwolereza muntu. Kubanti manye je sitabadde asobola okukolera byo bye sitasuubira. Bw'owolereza omuntu gwe wakalaba obulabire omanye ebyaliwo emyabega emyaka 13. Ate omuntu ndowooza era olaba n'engeri gy'oba omufunyemu. Omuntu akusanze ku boti kuluuza ettaki. Buli omu n'ayogera. Ngekyo kikulowoozesa nti nalako yasaga kukivula oba kufa. Otegeera omusajja gw'olabye omukulu ng'asusiza emyaka 20 n'okudda waggulu gw'olowooza nti yakalaba gwe wekka. Omukazi yatugamba myaka 20. Anti labayo. Anti labayo problemu eri bw'eti. Eri abakyala. Fetuwa la banga basta, niba vera so excited ngomuntu wa mkwani. Echo tene huza. Duwa chiba TV presenter. TV presenter, za superstar. Naliro wazi zati, omusaji ya mfunye ya nebuya. Na ye ndaba anga ataba chala wa naba TV, social media. Bebuya nyo ataba chala we. Abana ya baba funye. Eta weba kuchi. Eta weba wewe. Aba chala wa balaba. Bana basaji ya baba limba limba no gulamu. Nzenda ni kwa anoja kejentiro njumia na jenjiri mlaimlaiti. Na ye problemu eriemu living style. Nti watatuma laba ku TV ezo, nete baina nyo sente, ziba funayo. Atenga ayagala okutambulira mbulambuli omwibwe nabwo yakolachi. Ewewe na kugamba, nabangu merikubo byange, ne kugamba. Nzo genda mbodi, nyambale mbune bagambe nila yamba denga tuya ukandibusaku. Na yenda yomarasho njizayo. Awa sigaramu yangu. Ani kati nero chino cha mkugamba yu problemu wabachala wa njibafuno. Kati umusanja kwa mwini mbali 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 kazineza bondi. Kwa mvuga mwincha kwa chusenda na naga manja kuwela na omu. Ushitegela. Ila mboso kono kufeki ngo ulamu. Wano soko kono kutekula presenta yena. Kujira wana wateka uwa kande wa wikutano na naga manginda galamiza bondi mwini. Ushitegela. Na yate chinda yu mwinyisiza mstore. Ede chichandete nyike kumutima. Nalabye mukyala ng'agamba nti Maama Fiina yabadde ewaddeyo kuyamba omwana. Ekyo kye nalabye nange. Bana bakazi abataakuzibwa n'akwatirawo olukomo lw'essimu. N'agimulugumiza. Tekubizibu byonna olaba eky'okuyamba omwana ono kye kisinga. Ekigeza oliwo kubeera miziziko eri mwana ono kufuna buyambi. Kuba baasaba DNA. Obuwiki omukazi yagamba Bindeeba talabikako kumuggyako musaayi. Kitegeeza DNA tasobola kifuna. Maama Fiina aba afuddeyo. N'agamba kanyiigirewo nyambe. Nene Maama Fiina yandimbye. Maama Fiina mukazi mugagga. Kikyeyetaaza TV presenter. Mu TV presenter yamukubidde essimu kibikiito mu ebizibu bingi yingirako mu birala. One. Kati nze kampulire wano waliwo abatatya biduduma. Maama Fiina ibwe aba asobola okukangibwa ebigambo. Oyo mukyala mumundeetere wano nze mmuyambe. Ekitegeero? Tuleeta omukyala. Omukyala mumuleete wano nze mmuyambe. Kati tulabe, ffenna abasobola okuyamba omukyala oyo n'atulwanisa otumaleyo. Gikubeko eyange ndabe. Neyange gikubeko. Bakuwanawana babatenda omukyala olw'okuba afuna omulimu ku TV. Jikupeke ya jimusomela ajikupeke alabe. Ya wakambo kutuwa la mkoti. No, doi nako ya kutuwa la mkoti. O mchala ya gala dembe, yeah. Mchala ya gala msaja kurabi ya mwana mbo tuwa la mwana mkoti. Wadu wa inacha ya kwa Gaza. Ata mstore, no mga tuwa kira no mchala. Ya wanda tani na mzivu na reyipi. Ta inana cha mwa Gaza. Ya sala wo okugende wa reyipi kata na jawafi. Umani, wadu wa mainstream media, eza TV. Abantu se basinga okumanya naye ennaku zino digital world yakyuka buli omanyi na smartphone omukyala yagamba yagenda wa Farida Nakazi bw'agenda wa Farida Nakazi okufuna obuyambi Farida atunulira omwana agamba nonno munaye lwaipi tukola ffenna jangu olaba ebintu bino bagamba lwaipi bw'ajja ayogera n'omukyala omukyala alowooza nti ebintu bigenda kudda mu maaso bayambi bwe nga tazze mu kamera yamala kuzibikirwa buli wobeera n'ekizibu n'ogaana okwogera omukyala watu wafuna social media nazibuku. Kana atero ipi, awulira bubi nnyo. Bwe mulaga iye bwafanana neno je. Like test yo musajja. Ati tuina problem emu wano ku TV zino na dala TV. TV za face no mainstream media. Zile mere kuoko oku yingira mbizi bwe bitufu. Omukyala wali ne babu kube ekikono kyonna nga teri TV eraga gundi. Nze ndi producer. Buli omuntu agenda ku mpewo akuyitira mu byagenda okwogera. Waki bano abaproducinga show zino ez'olugamba. Tebasobola kumanya nti omukozi asobola okwawula layifu ye. Nero nina layifu ya. Bwe zijja kudda final channel sigiteekako.
ne wala na bakazi ba TV oba abasajja bonna ba TV bwakwa alomukazi lina mugana akira ku TV kumuvuma kwa nche ngugamba kati nebuza kati zino issues za mwana za abana bo musajja za yali za bakazi kya mushoyo lugambo lwabayimbi mushoyo lugambo lwabayimbi so akozesa TV okunyigirize dembe lyabalala kubanga omusajja bwabayi naba ultimate omusajja asobola kuba na olabo muino olwalo nene baleto akana akatake miezi ebiri kisobokera ddala ni bakula go olubuto nenga osula na ibuli lunako kisoboka so omuntu bwavaje bana abantu mubayita basiru gokuza omwana miaka 19 tujite chokuzanyira ko bameka babajjamu okuwerera nebidala nenga omubereddi wungu omukazi ngato ina financial support yonna. So yo mukaza ino authority kuogera no kusaba ndembere ndo mwana ona ina tata we dwashi ta taking a responsibility kirala mumudia okuda ku responsibility ndi fees bichi na ye ekitonde ekichala mugwanga waliwe myaka bwijituka nga families important kituvu ndi omusajja kale ne wana abataina kubaso olobwo omusajja mwana bataina mukase batlete omwana ono afune family afune family bafune waliziki bwa afune wadibujia mtu wala afune kuchitibwe na mzodula abantu bapangisa ama kagawa ndi singa ni wamu kula nendo ula voli mwereje mebiene singa singa wawa anabo ya nizisabi singa jajia wawa wata ata wawa mtu wa family na nikiriza kaja mana baba kule tine mwengani mwengani tuwebu za mwengani haa mwini mwune bajia baba ntuwa bajiogo mkazo ya joze nyo Sigeza kwecho chokafe nga ba analyst oli capable kolo mwana wa moja we chintu chonna chitofu usimanye we no sizira ringa totide na kuswala mungu wala bo bukuru nti mwenaba ina bieni gwinga lina bana bonna mu balete tuba kule tele gwingani abantu che bamubuza ne monne gwe bazanya na ye mizanyo fifi the queen fifi the queen avayo myo ku ntalo za abaselebwa abira mauli na defending nako mulundi guno yapo deo na agamba reyipi. Wali mbiemu. Tolina. Fifi da kuini neche amutu kako. Wali wea musabadiyo hili. Fifi da kuini neche amutu kako. Buli mchala yenanga inayo mwana wa musajja. Ngatafu na kuyama. Na yama inche chitegezo mchala mchala itama. Chokola wa fifi da kuini mbigambo ya kati niza yo. Chokuzo mwana ungo uliwe. Kakubanza fifi da kuini nchimenja inayo mwana. Wa musajja umulalanga sifa. Nakama ne okuzo omwana ngatoli nabu yambi wa musajja omuchalo yo muwa credit so omuchala yenna aino mwana bali we yazala musajja nga siku olina embufumbo gwe yanditegedde mbera yo muchalo lwachi anonya obinde balabirira omwana obo mwana manye chikache atenga no muntu asaba DNA na yeye na yo owe balira na ye ala wati kamanyiro yachi susiza bususa Ucheke. Banyo rumo yoke lane bagamba na yo president ya kuwa ulichimu. Ati na banyo. Na yo president ya ndawe kizampo zoho. Wala kwa mtu nga ye taga kuhimi lila mbigereli yokutege ye ni chendu cho mtu wa mwala. Nawe mama sababa na baba lana wanje uwane dini. Nako ino uwo. Na ya musitula mtuwa ile mujao. Nawe musitule le dini ya chita u mtuwa ile mujao. Mulekirao kukwaze sa platforms ze muafuna. Okutandika okunyigiriza eddembe ly'abantu abalala omuntu takunyeze bantu balina kye bakwagaza oli agambye nze njagala bbaawo anyambe tukole bieni atu ali obuvunaanyizibwabwe ng'ova eri olw'okuba osobola okwogera ate problemu abakyala bano gye bafuna kwe kwagala okubeera buli kimu kyonna eky'omusajja abasajja bakyabakozesa nnyo babaleke mu maziga wano mwagale n'okwetta Nzati kubulira kyekituufu era kyekijja okubeera ku nsonga eno. Ensege za kukulabula kulaga obubi obuli mu muntu oyo. Omuntu eyandibadde n'amagezi wandibadde owuliriza. Si byagamba even children can not make me known. Nze nkubulira. Waliwo eyabyogera wano. Ne Uganda ya mulema. Nze nkubulira. Ng'akyalina w'ayita. Ani ngatunulira omutambi bwe yali coding nga ne watono Katonda ya mumpadde kati aliwa. Namala nadduka na. Ati kyekyo kye nkugamba. Naawe ojja kumaliriza odduse. Naye olowooza entamu. Teva kukwemulisa. Kubanga okwemulisa okwo. Fenna tusobola okubeera nga fenna tulina. Tulina buli muntu alinayo kasikero tonike. Naye kasikero tonike osobola okukakuuma. Singa oba tojanjawaza nnyo ddala. Ati kye nkugamba. Ne bwe yandisirise.
nakolera mu underground nakwata namba y'essimu y'omukyalo ono n'amugamba awaswa gwa alese story namba y'omukyalo ono gimpeko saagala kulabikira mu mawulire omukyalo okujja eno ewaffe yasooka eri mu mawulire genyini n'ayogera nabo mu buntu ekiraga nti alina mutima gwa malisi waliwo abawadde bagamba oba omukyalo aze kwonoona bufumbo oba mu abawadde bayizimuse omukyalo ayogera kennyini nasooka mu bali omukisekya lwaki totwala buvunaanyizibwabwe kikikutuuyaniza ku mukazi otugenda omuzaalamu omwana nga togenda kubalabirira bw'oba okimanyi nti tolinaamu bwongo bulabirira mwana bupiira weebuli okitegeera sikulimba kiruma nnyo okulaba omuntu nga yeswidaswida wali nze ne bwewekubya ekifaananyi n'okipositinga ng'olina byotaatereezeza kulirira ddala obusungu anyway nyongera okujjukiza nti amawega nga okutuusibwako home connect properties uganda limited bakafulu ba real estate business mu ggwanga uganda endagiriro zonna ozirabaawo era nitutamala ne president Calvin Kayanja ku Calvin Kayanja Migrant Care Services gwewe naalina ekizibu nga oli bweru oba oyagala kugenda oba wano waliwo kampani ekuyangalanyiza president banyonyoleko njagala kujjukiza actually tulitwalanga ba driver Ababasi. Banange ne tufuna abadriver bangi mwebale nnyo okutandika app era bangi bafunye visa batambudde. Naye abarabu bazeemu ne batuwa omukisa. Era twetagira ddala abadriver okuva olwaleero butasukka mande. Tubeetagira ddala ddala abalala batusabe badriver abalala lukaaga. Jukira nti bajja bonna ku manda. Nja kukola ne weekend kubanga twagala badriver abo babeere nga baweddeyo bayinga lwakubiri. Okimanyi nti contract eno ya bwereere abantu babasasula miliyoni 2.8 byateekamu byokka tebiweza miliyoni 3 oba 2. Okitegeera tetuganya ateekamu akasente naye nga katono ddala okompeyalinga kasente bulijjo ke bateekamu. Wawuliramu nti security guard ateeka miliyoni 6. Naye driver ng'ate security guard agenda kukola kamu 5. Naye kati driver agenda okuvuga emmoroka ng'afuna miliyoni 2.8 bw'aba ssente z'ateekamu teziwera bukadde 2. Toyise engalo maaso. Tuzibwako era Jolly restaurant and bakireka enamba za president muziraba bakuba nnyo essimu. Enamba ezo nabagamba zigerako misana lwokka. Misana okuva ku ssaawa empaka emu. It is the final channel. Be in the know. We are for now.